nchudemu Uganda esobola okutereera bwe tukwata bana abaana abato naye bana abasimba ebitooke mu nguudo ng'ate be baazookya abo tebakulima nti balina Uganda empya gye baleeta bakyama amamera. Yes, PROJOURN Media, oyo ye Bugingo Mwatu Alemedde ku kibiina ekya Nupu kwotadde ne Bobi Wine. Tetumanyi waje agenda kikomya naye nga ye obusungu bumuviira ddala kugumba. Ne yerabira nti abamukuba amasasi oba be yalimba nti bamukuba ate balala nnyo olw'ensonga nti ekibiina kya Nupu tekirina mundu yadde. Naye bino ebyokuvaayo ate Mwatu n'alumba ekibiina kino ate buli lukya yeyonga yeyongera kwenyikira ate Montana PROJOURN Media.